Faruk kakomye mtuze we chengira nga msumesa ya weereddwa ekyapa okuva mu Sema Properties oluvannyuma lw'okuwangula empaka z'olulimi Oluganda okuva mu program y'Enkuluze eragibwa ku Bukedde TV. Okunywa obwannannyini obwannamaddala kiri mu transfer yakyo nga omukulu Haji Semakula Slight amaze okusayininga era nga kiri ready okuba nti kikyusibwa kidde mu mannya go. Abasema Properties nga bakulembeddwa Mariam Mugalase balambuza kakomye ettaka lye yawangudde nga lisangibwa katende ku kyalo Nabiso mu disitulikiti ey'MPJ ne bamulaga waayitira. Kakomye yeebaziza aba Bukedde TV okuteekawo pulogulaamu eno era ne yeebaza n'abasema Properties olw'okumuwa ekyapa ng'ettaka linategeezezza nti agenda kuzimbako ennyumba mw'anaabeera obulamu bwe bwonna. Neebaza Bukedde TV yateerawo omukisa guno gw'okubeera nti omuntu asobola okufuna ekyapa nga kyenkana ku bwereere. Neebaza Sema Properties okumpa omukisa guno nti obulamu bwange bukyankula okutuuka wano saba nga ku kyapa nsookedde ku kyange. Nsuubira okuzimbawo ennyumba ennungi era ngisulemu. Mariam Mugalase ku Sema Properties agambye nti kakomi wa dembe okukolera ekintu kyonna ky'ayagala ku ttaka lino. Kaatiriza nti ofuna obwannannyini obwannamaddala twabaawo ajja kusenda kutataaganya mujje muwagire Sema Properties. Estates twina empitirivu ku buli luguudo olingira ekibuga Kampala okutandikira ddala ku bbeeyi esoboka miliyoni 2. Yakulira Bukedde TV One James Serunkoma yeebaziza abasema Properties okuwagira Bukedde TV okusobola okutumbula olulimi Oluganda ssaako n'okwaya ekyapa eri omuwanguzi. Okuba nti musobodde okuwagira abantu baffe okuyiga olulimi kubanga ffenna nga bwe tumanyi nti tuyimiridde ku lulimi eggwanga eritalina lulimi teribeera ggwanga. Atenga Bukedde TV, TV ewereza mu lulimi Luganda. N'olwekyo bwe mutuyambako okukulaakulanya olulimi Oluganda, muba mutukoze bulungi nnyo. Nanyini Sema Properties, Haji Slight Semakula, naye ayozaayozezza omuwanguzi, naye yama okusigala nga awagira empaka zino. Twagala okuyozaayoza omuwanguzi waffe mu pulogulaamu ya Enkuluze ebadde ku Bukedde TV. Era tubategeeza, tujja genda mu maaso nga tuba mu Bukedde TV. Okwongera okwogera pulogulaamu zino ezikulaakulanya olulimi lwaffe Oluganda kuba luba lujja ennono zaffe. Era tweyama n'omwaka ogujja pulogulaamu tujja gemasi n'okuziwagira. Tulina pooti enteeketeeka obulungi ku nguudo ez'enjawulo. Joseph Setimba ne Afuana Kitewe bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1. So kikole ng'okyali mulamu.